Ettemu lino libadde mu ggombolola ye Kingom District ye Lwengo era ng'abakwatiddwa kubaddeko John Kyewujjire ne Taddeo Ssekajjugo nga bano bonna balina oluganda ku mugenzi nga bakonye oluggi ne bamulumba mu buliri ne bamukuba akakumbi akaamutiddewo. Baawe yafa mwaka guwedde. Bw'afa omwaka oguwedde banaasigala naye nga balina obutategeregana kati mu ngeri y'okugabana waka. Nga mulamu we yazaala omuvubuka. Kati omwana omulenzi gwe yazaala ng'akaayana ne bakitaawe nti ekibanja yafuna kitono. Kiteebezebwa nti mulamu wa Namukadde Venantia Nakyanza w'emyaka 60 ng'ono yeyattiddwa yeegasse ne mutabani we Kyewujjire ne bamutta nga bamulanga kulemera ku kibanja kya bba omugenzi kye yamulekera. Baagabana ne bagabana bulungi ebintu ebyo soose bwe yajja ne babigabanya bulungi. Wabula babaddewo katemba poliisi bw'ekutte Ssekajjugo neyeekubye emizimu ne gimwogererako nga gigamba nti teyasse yekka era yabadde ne mutabani w'omugenzi Nankya era ono nga poliisi ekomyewo naye n'emukwata. Bwegamba nti no omuzimu gukutoli ne gwogero ng'ate be bannannyini maama waabwe ekyo sikikimu. Yakulira okunoonyereza ku buzibu emisango e Lwengo Robert Agaba ategeeza bw'ati ku ttemu lino. Kubanga tuba advisinga bagende mu kkooti bawaabwe emisango kyaira kkooti egiwuliirize oba bagende mu land courts bafuneyo justice oba bajje ku poliisi. Ate bba abatuuze ku kyalo Gombe mu Wakiso Town Council be baguddemu ekikangabwa bwe bagudde ku mulambo gw'omusajja ng'afiiridde mu kidiba. Wabula bba abantu omubadde n'abooluganda abasangiddwawo bategeezezza nti omusajja ono abadde mulwadde wa mutwe ng'abadde amaze ennaku ttaano ng'abuze. Obulinga obwamutabulamukko tebumwagaza bantu. Tayagala bantu. Oluvannyuma abooluganda nga balina abasirikale bajjawo omulambo gwe era ne guweebwa abooluganda bagende baguziike. Ebidibadiba ebigenda bisimwasimwa nga tebiriiko butimba nebo bya bulabe eri mu kitundu kyaffe. Haruna Mugerwa ne William Ntiisa babakusakidde guddi lino okulaba Bukedde TV1.